Akatambi jawa okubikulirwa Katonda akuwa omukisa ekyo kotegedde ogenda kuwonyezebwa kitange nkwebaza kulwa okubikulira kuno kwafunye ndagira kyonna ekibadde kimutawaanya oba abakulu ebyo bye bakola naffe tujja bikola. Nkuleetedde pasita ate nga Rasta akatambi ke katandise okubeera nga katwendinga ku social media platforms ez'enjawulo. Bagambye naffe katwenyigire mu bwa pasita. Ate ye Alien Skin bami mweyongera okubeera nga mumusabira olw'ekirwadde eky'amaaso. Wayiswa avuddeyo n'akakasa abantu mbutali kumpi wadde n'akatini okubeera nga astopinga ekyo kyakola. Kyokka ate n'omuwala avuddeyo okubeera nga akuutira omwami we. Ensonga gy'amukuutidde Uganda olemo kwaniza nnyo wano ku SMX Media nange SMX wane ntuwa ne updates buli lunaku buli kiseera story wejjira we tugikolera esinga okubeera ekikulu nti stories after tuziconvertinga ne zibeera nga ziwekaddatawo aleme kubeera nga agenda mungi. Kankusaba subscribing onigene ku notification bell tujja kubeera mu missing updates naddala nga zino. Yes, katutandikirewa ndowooza tutandikirewa mukulu Alien Skin okuvira ddala olunaku olw'eggulu paka kati ebifaananyi biri mu kubeera nga bitambuzibwa ku social media platforms ez'enjawulo nga biragamba omulwadde. Abantu abamu basoose lowooza oba ensonga ziri eri oba bw'atera okubeera nga akwacca nga yakwacciza nnyo nekiyitawo ekimumyusa amaaso. Abamu ne bakomentinga ne bagaanidda twakava mu Easter simanya biki so osanga tanabafuna resting emala okubeera nga yeebaka ensonga lwaki amaaso gamyuse. Buli omu n'awa statement gyawulira mbu yandiyagadde okubeera nga ayogera, naye ekirwadde kya red eyes oba amaaso kyatandise okubeera nga kizingako eggwanga erya Uganda. Nina amasomero mangi, abaana bangi, abantu bangi. Ekirwadde ekyo right about now mu ggwanga lya Uganda mwekiri era bakirina. So ne Alien Skin teyakisimatuse naye mweyongera okubeera nga mumusabira kyetumanyi ajja sobola bulungi nnyo okubeera nga afuna treatment era bw'atyo asobola okubeera nga asuuka. Yes, eyo nga tuvuddeyo ndowooza tugirewo ddala lumu ne Wayiswa olunaku lwali lwa kusatu Akatambi lwe katambula ku social media platforms ez'enjawulo ng'owooluganda bwe amanyikiddwa nga Kato bamusazeeko era we batyo ne bagezaako okubeera nga bamuyisaamu eggaali nga abeerimbisa okubeera mbu bawagizi ba mpuuga nnyo so ne balowooza mbu basanze Wayiswa kumbe basanga Kato ne bamuyisaamu eggaali nga bwe babadde basuubira. Naye nga banene ekisooka balongo abantu abamu tebasobola kubeera nga babaawula kubanga amazima bafaanaganira ddala ng'ebinusu. Bano abantu bafaanagana. Wayiswa ne Kato bafaanagana bamala bbeera mu kifo kyekimu n'okakasa mbu ddala kituufu baaluganda naye bataba mu kifo kyekimu omu oyinza omuyita omulala naye ono badde mbyogedde. Naye Wayiswa avuddeyo kubeera nga akakasa eggwanga mbu tali kumpi wadde okustopinga kwekyo kyakola ne bwe kubeera kufa ali ready okubeera nga afa as long as mbo afiiridde ku mulamu. Akatambi ke kano actually kansooke nkutereko kali eri akasooka nga bayisaamu eggaali mu muto we Kato then nkutereko kanene aka Wayiswa. Lekera okuvuma mpuuga. Kikimanyi mukolera musensi. Ekaze bumugaga. Lekera okuvuma mpuuga. Ulira. Lekera okuvuma mpuuga. Mpuuga mubi. Lekera okuvuma. Mpuuga mubi nga ogamba. Ono Kato. Mumusumbulira bwere ono siye Wayiswa. Ono Kato wawa. Ono Kato amanya ge Kato. Ono muzina totulimba keko. Lekera okuvuma mpuuga. Lekera okuvuma ono Kato. Bayani pe twaba kwanagana. Lekera abo. Mpuuga bayakola bibi oba bijisirika. Eyo nga tuvuddeyo ye Rasta nga ate pastor Rasta pastor yali mu kubeera nga trendinga kati
olw'akatambi akali ku social media platforms ez'enjawulo. Buli omu ali mu kubeera ng'awa reaction ye ku nsonga ya muvubuka ono Rasta ate nga pastor. Nanti munnanga abakulu batandise okubeera nga balina engeri gye bacyangamu ebintu. Abantu batandise okubeera nga bakubamu ebituli, endiga zitandise okubeera nga zibakubamu ebituli. Ndowooza kati ekiseera ky'abavubuka okubeera nga beekwatira mu kintu. Just imagine singa abavubuka bagetinga influenced ne oba ne bagetinga motivated ne batandika okubeera nga nabo baggulawo amakanisa agaabwe, ng'osanga pastor myaka 22, ng'osanga pastor myaka 25, ng'osanga pastor myaka 27, ng'omukyala omuvubuka nga bonna atandise okubeera nga baggulawo amakanisa. Osuubira oyinza kitwala oti oba opinion yo eyinza bbeera ki ku nsonga efaanaganako bwetyo. Okaikana akatambi ka pastor naye nga sinabeera nga nkakuteerako kankusaba mbe subscribing tojja kubeera nga missing updates naddala nga zino. Tozambijjawa okubikulirwa Katonda akuwa omukisa. Katonda akuwa omukisa. Ekyo kitegeddwa ogenda kuwonyezebwa. Ogenda kuwonyezebwa. Kitange nkwebaza ku lw'okubikulira kuno kwafunye. Ndagira kyonna ekibadde kimutawaanya. Ndagira kyonna ekibadde kimutawaanya. Kino ekyamulumba mu kifuba, ekyatula mu kifuba, kitango ekise kingi, gana amaanyi amabi. Ndagira kino ekyamutula mu kifuba, ndagira kino ekimuzitoya ekifuba, ndagira kino ekimuzitoya ekifuba. Taata omwingi w'ekise kingi, kitange nkoowola amaanyi go, nkoowola amaanyi go, nkoowola omwoyo gwo n'ekigambo kyekiwonya kimuwonya. Kama foloma kitange ekyagala omulemesa, ekyagala olinnya mu ngendo ze. Ndaba pulaani ye y'okugenda ebweru, kyagala girinnyamu. Yes, kiseguukulula kuva ku kikolo kitange musumule. Musumule kitange. Yes, kifume obali mukama. Tozambijjawa okubikulirwa Katonda akuwa omukisa. Katonda akuwa omukisa. Ekyo kitegeddwa ogenda kuwonyezebwa. Ogenda kuwonyezebwa. Kitange nkwebaza ku lw'okubikulira kuno kwafunye. Ndagira